Buterevu mukwano gwange nkwaniriza kujika media ensibuko ya mawulire. Gwatanaba kubango subscribinga, gena maso subscribinga, likinga, commentinga, tusobola kubanga timu nange tutambula fena. Buterevu ntandise nomukulu Gravity Omutujju. Ono avudde munanga nawa ensonga ye rachi yesonywa hip hop. Ono no yatandika kuyimba ngakuba hip hop abamu bamwita luga flow ngakuba rap wabula ono yatuke kisera nabyesonywa nata niko kuyimba enyimba wawulanga za kibwatukira nga kube kiyimba omwana tutoinza kitegera abasinga kyebaita ekidandali ono awadde ensonga ye nategezanga hip hop music wabavu era ne wokola show mukwano gwange tosobola kufuna abantu bategerekeka ojja kwesanga nga abantu abaze be batono jukira nti ba legendary zibona abasinga ba hip hop mu nsonga za kasimbi tebali bulungi ngojeko omukulu genial zamba wabulo yatandika ekintu kino naye yamala nakireka ono agena maso munange okuwangalira mu nsi z'ebulaaya eyo wabula takyakuba nnyo hip hop nga we yali akikola sawa zino abasajja ba legendary nga ba rock giant nabo industry yabalema olw'ensonga hip hop gwe bakuba talimu kasente ate nga beetaaga sente okukola videos okukola audios ogenda kwesanga nti muziki gujja kubalema bwati Gravity Omutujju agamba okuleka music industry yasalawo adde mu bidandali era agamba bisobodde okubanga munange bimukolera sente empitirivu nnyo ddala era enjawulo weeri okusingako emabegako ng'akyakuba hip hop sawa zino alina akayimba ke akamanjitwa nga okwepicha era nga bookings zo azifunira ddala era nga muvaamu akasente akawerako nno ddala era agamba teyejjusa kuba nti yava mu hip hop nadda mu kuba ebidandali eyo nno nga nkugyeyo ye omukyala Betty Nambooze ono yavuddeyo n'ategeeza abayimbi nga we balina okuba obumu naddala okuba nga beesonyiwa ssente za gavumenti obwo busente bwe babawa obutonotono mwanattu mbu bwe bubaziba amaaso ne balema okutuukiriza omulamwa gwe baliko ogw'okukyusa copyright abayimbi basobola okuba nga munange bafuna mu music waabwe bayimbi bangi beebuuza lwaki we balitayalinga obwavu bubaluma nnyo olw'ensonga copyright taliiwo omuyimbi abeera ne music we wabula nga takyasobola genda ku stage naye nga music we takyamuleetera kathimbi naye ng'ensonga yonna eri ku copyright era Nambooze agenze maaso n'abategeeza nti engeri yokka gye basobola munange okwebereramu balekerawo ogenda eggulu okufuna ssente za salimu salenti ezo zikoze ky'amaanyi nnyo okubajja ku mulamwa n'okubaziba amaaso era nga n'omukulu kyagulanyi ssentamu y'ensonga yemu gye yabawa de mu maziika ga kato lubwama jukira nti Dr. Elderman y'omu kwabo abayimbi abavaayo okulabika nga copyright eno ebeera y'amazima ddala era ono yakola amendment mu tteeka lino wabula parliament tenaba kubanga munange ekiteeka mu nkola era nga Jeno Katumba Wamala yavuddeyo n'akakasanga gavumenti weeri wamu n'abayimbi era bagenda kubanga bababeererawo bagenda kufuba okulaba nga buli muyimbi abeera satisfied n'ekyo kyaliko ebyo nga tubitadde ku bbali ye omuyimbi Chosen Becky avuddeyo munange n'atubulirako nga omukulu omugenzi kato lubwama we yali amusuubiza munange omufuula Angelina Jolie owe Uganda ono yali amusuubiza munange omuteekako mu sinema ezimu ku ezo omugenzi kato lubwama z'abadde akolako era nga Chosen Becky oyinza okugamba nti ekirooto kye kyo kiringa ekikomye bikoozi kato lubwama yabadde yewaddeyo ng'agenda muyamba mu ngeri yonna naye tebyasobodde kubanga bituukirira wabula Chosen Becky agamba agenda kulemerako tagenda kupowa era n'abayimbi bangi bavuddeyo ne bategeeza nga bwe bagenda okulwana ennyo okulaba nga kato lubwama byonna ebiruubirirwa bye bituukirira nga we yali abikozeeko omusajja ono munange yatufaako era yalaama nga wakuzikibwa oluvannyuma lwa wiiki nnamba z'ennaku omusanvu era kino kyatuukirizibwa bw'atyo yamayiriza nga agalamiziddwa ewaabwe ku kyalo kye empigi mu kyalo kye bayita nkozi
Ye omukulu Aliene Skini yagenze maso n'okubanga akkiriza okubatolinga ne Eddie Kenzo because Eddie Kenzo alabika kya yagala era abantu ab'enjawulo bavuddeyo ne bagamba Eddie Kenzo wabanga amaanyi ageewulira naye ayiteko mu kibuga tusobole okulaba amaanyi gayina ate gwe munnange onaabeerako kugamba oli w'amaanyi naye nga tetugalaba jjukira Eddie Kenzo omwaka guno alina okuba ne festival ate nga Aliene Skini naye ayinayo festival kwosa ne Gravity omutujju naye ayinawo okwepicha awono ekibuzo wekiri because enaku zino musical like afusa wa competition olowoza Aliene Skini festival ye ajituze kwani akazitakateke kwani ku Eddie Kenzo oba ku Gravity omutujju ebibuzo bichi aliwawo olwakuba date entufu eya Eddie Kenzo festival tenaba kubanga efuluma naye nga Aliene Skini yandiyagadde okutuza akazito ku Eddie Kenzo tusobole okwawula omusajja ku mwana. Jukira Eddie Kenzo industry ajimaniddemu ddala emyaka egiwerako ddala gisuka mu 10 mirambirira ate nga Aliene Skini ojja kwesanga nti ye wa myaka just myaka 3 ku 5 wawula ekintu kyo akitadde waggulu era wenjogera kati ye muyimbi akyasinze okuba n'amaanyi saawa eno ye muyimbi promoter ye nagu yandetaze okutegeka okulabika nga munange afuna ku bantu bwengambira nti ono musajja ye nambe mbi because tu ranking abayimbi okuba nambemu tu following factors nyingi era factors mukozo ye following ze baba nazo ku mitimbagano ejenja ulo kosane numbers abantu ababa following of course nebyo bugaga bya muyimbi bisobola okujja naye nga ekisinga obukulu kyekyo because ebyo bugaga bya abayimbi abasinga babikweka tosobola kumanya bugaga bwa muntu n'obumalayo naye nga fetulinze tujja kubirawo nga tulaba jukira ye palaso yakirizo kubanga munange agenda okuyimba elandani erango nagamba manager wawe agendo batwala akasenta alina asobola bafunira ennyonyi buli omu nagendera mu nnyonyi woba mu kifo ekikye ne mu hotels basulamu nga zanjawulo sako n'obudde bwe bayimbiramu nga bwanjawulo ate nga ne stage bajja okuyimba obudde obwenjawulo kitegeeza ye palaso aliredo okubanga agenda okuyimba bano bagenda kubera mu kifo kyekimu bayimbire ku stage yemu wabula tetumanyi oba amalwaliro gayina ebisenge ebimala kubanga tujja kwekanga nga engumi zivugiddeyo naye byonna tujja kubanga tubimanya kale mukwano gwange nyongera kujjukiza nti obadde kujjika media ensibuko y'amawulire gwatannaba kubanga subscribinga gena maso subscribinga likinga commentinga tusobole okubanga temu nange tutambula ffenna nsaba mukama katonda bankumire mwera nabagambye ono omusajja atutwala wa amaanyi buli omu alina ekifo kye ku nnyonyi buli omu asobola omumweyiye buli omu alina ruumu ye stage buli omu alina essaawa ze ate buli omu alina ennyimba ze ate kino tukikolera Uganda era kasigaddemu nti ku nnyonyi kuno tebatuuza awamu kaligo olina byonoonya birala